Atuli kuyugana na lifestyle kansubile mule bulungi nyo mujeba likoje mukwasaganya kampitire kiwa bajjo muno mwate kwa kusabukira na bigambo ageze na asabukane ebigambo ebinzo okumutwaza eluzira obo kumuteka kukumere mwana mulenzi ono munange muno mweyefulira freedom fighter mweyefulira omulwanyirizi we dembe yasoka ne kalakasa ku nsonga z'emmere ne bamusibamu awulawundi ne bamuta ne wiki yaddako ne kalakasa ku nsonga y'emmere ne bamusibamu awulawundi ndala ne bamuta unakulalia vulio na complaini nga na ayomba na agamba mbu mu Uganda temuli mu coronavirus bacha agambe mu Uganda temuli mu coronavirus mu coronavirus ali mu nsi nga Rwanda, Kenya, Tanzania, USA, Italy ne walala yena akakasanga mu Uganda emutali coronavirus bacha events na agamba anti corona ono ebisera bya corona bino mu president Museveni abikozesa kweyambisa kudda mu consolidating ansi oba kujikwata kujeza mikono mbwa wapi papa wa nebo bwaini bali baji mtuwala kunda kati mbwa kwe saka na kakisa as a political game okusolo kubanga yefunza n'okudamu okufunze kuguanga liona ademu ali consolidating ademu ali fuge nga bwe lino okutambula alitwala ganye watu wagame na agama nti boba koye cause alina claim ni complain jatekawo abuza government nti emmere yonna abantu gye baleeta sente ze baze basonda ziragawa lwaki eggwanga terina mmere lwaki abantu tebafunye mmere abantu bangi tebalina mmere kati watu bagamba nagamba nti government esaneeta abantu bagende betakuli banonye ebyokulya ebyabwe kubanga bino batu sibasimaye bawoza corona agaye muno mugwanga temuli mu corona balekera okubalimba nagamba nti government eri mukuzanya buzanyo bwayo era mbu Museveni ageza okunonya gaja consolidating amunsi kulabika nti ageza mu riding gaje bigambo bya bajjo sibyange era kati katulinde jukira ebigambo bino byokusasambuka n'ebigambo byasibya mwami yiga pastor ni bamusiba mwezi mulamba ekitalia mulamba plus ni bamutekayo mwezi mulamba ne naku lwa kuogera naye kulumiriza ngegwanga bayita ina corona virus kati nono karulinde china dilira na yenga abasajja singa mbera begendereza you know however much ina biolwanirira na ye mulema te kuwa bantu kubajja kumulamwa because you know ina authority chingo omuntu egama ti mugwanga te muli mu corona you know guys are not serious so chitegera so ne wankubadde you may back tendo okuduka toina te kwira bila okola chi wo sulolo ko dduka nyo kad this people like abatunga bano babajjo if you can come out umsajjo omukuru freedom fighter ne ogera statement ngeyo then egwango boli agaliza ati you know mumbera mwe tulinga baneba wafi bajuzza bantu 10 eto dali bagwao ochitegera ulikana ko ulira abantu babakwata simayo no bade mchi you know atenga ondaka kunyumya mbozi za chisirwezo simanyanga mugwanga temuli mukona abatunga bano simanchi babira balowoza na ye sijja kuzako comment ndala oh, otherwise tubere begendereza abantu nga bano basoko kujja kumulamwa jukira baina following ya manyi ku social media baba goberera ndo bakiriza kati havaya kola comments ngazi no egwanga terina olokwa baina ebenonyeza benonyeza sende zawe bali mu politics wabo wocha ne kitono go bali mu ochitegera havaya kola comment how can a man like you freedom fighter ayogere bebita sana obadde wasitinga kuchamere stinga kuchamere temere temala echo lomwa denga akiraba naye ali va kula mbwa abantu abantu bali mukwe kuuma tira tachi fende na kujituli mtu jimanyi batomola gavaya kulenga kuogera bintu bita sana in public mbwate kuna temuli mugwanga you know sometimes tugezeko kubanga tukoso bongo tukobongo bafe na magazi ke twina tusoro kubanga tukole bintu bikola cho ebigena mazo because gulo musango wenyine goliko andiga kwa musibya politics gomeza nyowe chane kitoyo ajja kwa itiro obuzibu chovula muli mukuluzinga abantu echane gulo nga mwina abantu bechikula ngecho kate che kigambo just imagine no yagana kwa esimo kwa MP goyo gera statement tezo nga gokiririza then who are you okumala gogera uti ombusimanyanga mugwanga temuli muchi corona virus you know eto bitukula bitu lwe kwira bit myopic tusogo kwanga tukula bitu chindu chiku lwani ya mmere weso nyumezonga zebi obulamu